Minister Owekitiibwa okuva Emengo avunaanyizibwa ku nsonga z'ettaka, Bulungibwansi, obulimi, obwegassi era n'obusuubuzi bingi byasobola okutunyonnyola nga twakamaliriza. Ninja okujjukiza nti gwe atwala omwana wo ng'ali mu mutendera gwa primary naddala ali mu bendobendo eri e Buddu. Essomero liri mu lyokka gy'olina okutwala omwana wo ye Hillview Matanga. Essomero lino ligenda kuyamba omwana wo okusobola okuba nti akula nga mulamba, ayina empisa, ebya academics abifunye bulungi ate nga ne talanta etumbuddwa bulungi. Namba kwenye ino kubango kuba 0752 nkaga munya nsambu munya abiri mubiri oyo ndo yogere ne editicha obwegere ne director buterevu ku 0783 ana asatu munya chenda mubiri. Banafa abali mu kuzimba gwengo yagala kola nzigi, kola madirisa, kola billboards, okola byonna ebintu bya aluminium. Aba Mother Mary Aluminium and Metal Fabrication basangibwa awo Seguku okuinana Doctors Clinic wogenda okubasanga bakuyambe okole nzigi ngumu enungi ngate mwana watu ziri ku mutindo. Ebintu bigenze bichuka ne design zichuka kakati bo batambala na mulembe jo ino genda babirenga bakuyamba mu nsonga ezo. Banamitiana amwino mkisanti esomero lyaffe elya mumusa lichagenda maso nokole ya dalo bulungi era tukutegeza nti esomero lyo ogenda okubanga otwala abaana basobole okubanga nabo bakula mu mbeera enungi ngate batambulira ku mutindo ogwensi yonna. Esomero ligenda okutumbula abaana bo mu byenjigiriza atera mu ngeri emu ne mu bulamu bwaffe wa bulijjo basobole okutambuza obulamu obulungi. Kayapatakatika okutwala abaana masomero nammwe mbagamba nti Fabulous Freeman Hypermarket gye bamugenda okugula ebintu ebirungi atenga sibya busere likakono na sente ngogenda ogula bulijjo osanze songa ate Fabulous Freeman Hypermarket weli awo ku New Park Mall ujo kubanga ojisanga. Banabulemezi ni mana cha dondo enteka teka yeso mele dunji era ugena jisanga wali ebombo kalule ku Janani Schools waina uu nasale ne primary kone secondary ate ne kabalagala wano mukampala era utelevu ja kubanga osika ne sumeli abu era Janani Schools kabalagala au niligenda na uu kugunjula omwana uu kakati unizabuli omu wali ni mchifunduche mlagiri de waba agenda bobanga nsonga za vya njigiriza. Owekitiibwa atugenza okumulamu ngo tuwa densonga ezi kwata kutaka atera no tuwane ku nsonga ya bukadefu ebintu byeze etekateka mu nkola tuchaita mwaka ogwa 2022 mwebiri era tujja kujja buterevu ne ku 2023 abantu balindirire ki ne tuandike tumasoke tumalayo 2023 bikoledwa ebyenjawulo. Nayi nabadde ndi ku butonde bwensi naddala okusimba emiti ginnansangwa tutusimbye emiti ginnansangwa nga tuli wamu ne bannamikago baffe abatuyambako naddala ekitongole kya Rotary Uganda tukolaganye nakyo nnyo mu kufuna endokwa ne mu kusimba tusimba ebibira mu masaza ag'enjawulo n'ekitongole kyaffe ekya Nurturing Uganda kituwadde endokwa okutwalira awamu omwaka ogwo oguwedde kumpi tubadde tukunuukiriza akakadde k'emiti gye tusimbye mu bifo eby'enjawulo mu masaza gaffe era waliwo n'ekitongole ekya Roots nga nakyo kituwadde emiti mu masaza iyo naddala amasaza ago agali aridi agalabika nti makalu buluuli Bulemeezi ekitundu kya Bulemeezi kyaggwe n'embizinga twagendayo esese ne tusimba emiti ne bannaffe abo aba Rotary mukowe eryo nga tuli wamu ne ministry y'amazzi ne environment mugawo ya gavumenti eya wakati era nayo tuginako omukago baatuwa etanka z'amazzi ezalito mutwalo ze twatwala mu masaza gaffe 10 omwaka oguguwe kubuli kitebe kyesaza ng'ekigendererwa ky'amazzi nago kufuna mazzi mayonjo ate n'okufuna amazzi aganafukirira emmerezo zaffe ez'emmwanyi abantu gye bagenda okujja endokwa basimbe mu nnimiro zaabwe kubanga obwakabaka twasalawo tutandike emmerezo ezo tusobole okufuna endokwa ennyingi nga tugabira abantu baffe tubadde n'okusomozebwa kw'amazzi naye twebaza nnyo ministry okulaba nti yatukwasizaako okutuwa amazzi amayonjo bwegaba tegafukirira okukosa abantu baba bagakozesa abali ku mbuga n'abeetooloddewo era n'ennyongera okubeebaza batuwadde emisomo gy'ekikugu mu ngeri y'okusimbamu emiti entuufu kubanga ne baba okutte mutuba oteeka okumanya omutuba ngusimbe ntya gusobolaera wa kakati batusomesa ne tuyita abaamasaza bannaffe ab'obutonde bw'ensi mu masaza abakola Bulungibwansi
n'abaami ab'enjawulo n'abavubuka n'abakyala okumanya engeri gye tusimbamu emiti. Ate kati tukubiriza nnyo abantu okusimba emiti gino. Bambu, bambu baba muyita batya mu Luganda? Mabanda. Amabanda, sorry, nga manyi. Amabanda, olw'okuba mabanda ago, gy'emiti gye tusimba mu ntobazi. Ate giyina emigaso mingi nnyo, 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 gye tubadde tetukyakozesa oba tetukyagisimba nga tulowooza nti oba tegiriiko na ssente. Naye giriko ssente ate nga gitukuumira obutonde bw'ensi. Tulina ne bannaffe aba Habitat for Humanity, abo nno tubadde tuzimba ennyumba ez'abantu abaagala okubeerwa. Era najja kuwano ne nzogerera nnyo ennyumba ezo. Twasobodde okuzimbayo ennyumba eziwera ttaano naddala masaza lyaffe ery'Ekyaggwe ne mu Kyaddondo. Tulinawo ennyumba awo Ekyansiira gye twagala okugabira abannaffe abo abaakosebwa amataba. Ate twongedde kaweefube ono ow'okuzimba amayumba nti kati tugenda mutambuza tumubunyise amasaza ge tusookerako mukaaga okulaba nga tufuna abantu abalala abatwegattako okulaba nga tuzimba amayumba eri abantu abo abaagala okuweera. Era ekitongole kino kyatuwadde ssente ez'okukola omulimu ogwo. Tugenda kutandikira Buddu okulaba nga tukolayo olukungaana gaggadde olw'abamusigansimbi bajje batuwe essente tusobole okuyimirizaawo kaweefube ono gwe twatandika nga tugezaako okuyamba abantu abo abeetaaga okubeera mu nkola eya Bulungibwansi. Nga tutunulidde ensonga ezo, omuntu ayinza okwebuuza nti okay, Bulungibwansi akoleddwa, wayo n'olunaku lwa Bulungibwansi obadde olukuzibwa buli mwaka, enteekateeka eyo omuntu badde bagitegeera bulungi. Naye abantu badde babuuza nnyo ne ku nsonga y'ebyobusuubuzi, minisitule engejeri nti namba yonna yonna yiyo, tusubula oba nikyagaanye. Nenesanyo okuba tusubula, ate ndowooza wano mu Buganda kwe tusinga okusubula. Obusuubuzi obusinga buli wano mu Buganda. Era Abaganda abamu bagamba obeera n'Omuganda omu n'abanga ajjuza abantu lukumi. Amagezi g'Omuganda kubanga Omuganda n'okusuubula ne bw'aba tasomye kasobola okukola ki? Okusuubula. Ate twesanga nga bannaffe abo be basinga okusuubula obulungi. N'olwekyo okusuubula tusobola kusuubula muguluka era tukubaddeko nnyo. Kaweefube ono gwe twatandika Ssaabasajja bwe yatukubiriza tudde mu bantu tulabe nga tusitula embeera zaabwe. Katikkiro n'atukulemberamu natandika kaweefube wa Mwanyi Terimba. Era Mwanyi Terimba aleese ebibala ebitutuusizza ku busuubuzi bwe nnyinza okunokolayo nti bwe twava mu kugenda mu nnimiro Katikkiro n'asomesa abantu Mwanyi muzisimbe bwe muti, muzirabirire bwe muti, tutuuse okukungula emmwanyi, munoge emyufu, muzaanike, temuzaanika wansi, temuziteeka na mbuzi na nkoko. Kaakati Mwanyi tuzisunsula. Obwakabaka bwafuna kampuni gye tuyita Mwanyi Terimba Limited. Era yawandiisibwa yatandika okukola. Mu Mwanyi Terimba Limited muno tujjemu ekyobusuubuzi ekyongera omugaso ku mwanyi. Ndimva ky'okusunda emmwanyi embisi eri emyufu oba ekazeeko ate mwanyi kati tugikolamu kakaawa. Tukolamu kakaawa akatongozebwa nako omuwani Katikkiro omumyuka wa Katikkiro ow'okubiri ke bayita Mpologoma. Kaawa Mpologoma ekaawa wa Buganda. Era nga nkubiriza abantu bonna okutandika okunywa kaawa okwongera amaanyi. Abamu badde bamunywa naye twongeremu amaanyi n'akajanja. Kati kino kye tunywa kyaffe ate tukikulaakulanye. Kaawa Mpologoma tumutwale ne mawanga ag'ebweru nga gwe bwettanira, tumutunde ate tumunywe. Tetusobola kulima mwanyi nezinju wala netuzifunamu omugaso nga ebivaamu tetubikozeseza wano. Tulina kusooka bikozesa wano netubanga ababimaze katale. Yene ebifikirawo ebitono tesobola obyongera ebweru. Era bannaffe aba Ethiopia bwe bakola, ti mu Ethiopia balima nnyo emmwanyi
ne mwanye zisinga beba jenywela kati mukuzinywa olabanga market akatale beba weri keyongera feda fetu akulira ku kawoyo ngatumise kula mu binu ne kakati technology yajja mwanyo gendo kula yakuma kaji gaiza mudachi kantono nyonyo ngamufuna kawa omulungi nolwekyo icho chotu kituseko ngekyo busubuzi atera tulina nente kateka binajja ku bichi byetusubira okola nzo okuchogera konti mu busubuzi twagala kula zisema duka mu masaza gafe angage amaduka gogegali mwe byetagisa eri abalimi baffe n'abalunzi na dale dagala etufu nige bayino kodesa betunali teka mazisa maduka ago abantu bajja kubanga banguyizibwa ate yatujja kula yo nebifo wetukunganyiza ebirime ngabola bwetali bonna lubabwe nabamanya kakati bano banafa ba mwanyi teri limited bagenda kutandika nteka teka iyo kugula emwanyi ku bantu iyo mitundu ebinjawulo ira bajja kutegeka ya masitowa gabwe okumanya wawe banajja emwanyi ezo ate tuyine nteka tekera oba enkolagana n'ebibiina byaffe eby'obwegassi ebibaddewo bwamala union Masaka cooperative whatever West Mengo Growers ebyo tuyina enkolagana nabyo kati era twagitandikako dda weri okuwangana amagezi okulaba engeri gye tusobola okutwalamu ekyo okusuubula emmwanyi zino katono nnyo okitiibwa bw'oyogedde ku nsonga kati nga tutunuulira 2023 ebigenda okukolebwa n'otukubira torch ku nsonga ya semaduuka mu bitundu eby'enjawulo abantu gye basobola okujja ebikozesebwa mu bulimi nze nga mukiibi ewaffe Mawogola nsobola okugamba nti nze nnyinayo ekifo nsobola okukolagana n'obwakabaka ekifo kyange ekyo ne kifuuka semaduuka abantu kye bajja okukozesa okufuna ebintu ebyo oba bugenda kuba enteekateeka eyo era ffe tukolaganira wamu n'abantu tetusanga omuntu ye nga yeteekateeka dda atajja kugusa ensonga yaffe oyo atwanguyira okukola ki okukolagana naye era nga bwe tugenda okukola buno bu coffee shops obuduuka obunywebwamu kaawa tujja kukolagana n'abo bamaama abafumba emmere bamaama ababadde batambuza chai kati mu kutambuza chai twagala batambuze ki kaawa waffe mpologoma so awo enteekateeka eba etwanguyira okulaba nti tusanzemu kibi olaba ne zino products zaffe zetutunda lwendo ngule tusanga abetegese ne tukolagana nabo ne babanga babitutambuliza okubibunyisa mu bifo ebyo ebyenjawulo we waawunga ne n'obwakabaka bujja kukola enteekateeka bukoleye ekigumidde nti kino edduuka eryo mwanyiterimba limited bwakabaka wa Buganda nembeera nga bikimibwawo naye mukibi babeera ali Masaka nga ayina edduuka lye atwala ebintu byaffe n'abitutundira nti mwanyi te nti kawa mpologoma mu Masaka mu musange ewa mukibi ekintu ekifaanagana bwe kityo so bwetu bwe tusuubira okutambuzaamu ebyobusuubuzi Mubira abiri mwesatu era twagala okuyinaddala kye tutandikiddeko ye kaawa ntono kaawa tujja mutunda tujja kumunywa nga tumugaziya okulaba nga n'obufo obwo bonna bwetwesaza emyeso abavubuka bwe bakuŋŋanira abalina boda nga kakaawa ke babaleetera ne banywako olw'eggulo oba ku makya ate tuyina n'ebibiina byaffe ebikadde era nga Powesa ez'enjawulo eziri mu bitundu wano tulina Kyaddondo, Busiro, Masaka naye akola bulungi nnyo ddala. Tujja kubeera nga tubeera n'ebibiina bingi nnyo ddala ebiri mu masaza naddala eby'abakyala gyebiri nga bo balina ebibiina byabwe mu ngeri yaabwe naye ffe twongera kubongera mu bukugu na ngeri ya kubiddukanya. Babiddukanyizza batya? Tubaluŋŋamizza tutya? Kubanga bali mu Buganda. Owekitiibwa mwaka guno 2023 nnyina kyenzudde nti bingi ebigenda okukolebwa naye nga bigenda kuba by'amaanyi oba byankizo nga birinako bannamikago ab'enjawulo. Waliwo omuntu ali eyo yesse kinoomu ng'ayagala kubeera munnamikago.
wamwe oba muntu nga ine kitongole kye nga ayagala okukwatagana namwe kuba bitongole bingi ebifunyemu mu nteekateeka eno babasanga wa babafuna batya emitendera gibeera gitya okukolagana ne ministry yo ku nsonga ezo ez'enjawulo mbaniriza nnyo bonna bannamikago tubaniriza wano mu Bwakabaka ate njagala okutegeeza bube obadde ogoberera Obwakabaka olw'engeri gye tuddukanyamu emirimu oba nkola y'emirimu gyaffe bannamikago bangi batweyunidde kuba balabawo kati mu nnyingo za Katikkiro ez'ennya balabawo ensonga y'obwerufu nga weeri naye tulina byetu olupimo olubapima bwe bajja kyobala tulina ekitongole kyaffe ekyekya partnership unity bajjalulizo bw'oleeta ekirowoozo kyo yagala kukolagana n'Obwakabaka biki nga tukitwalayo nga bakitunuulira kino kirina kino kirina nga balaba nti nno kisaanidde ate era Obwakabaka oyagala okukolagana nabo obaleetera ki era bagenda kufunamu ki naffe ogenda tufunamu ki kwegamba bibeera nga nawe ofuna nga naffe tufunamu nituloka tutandika okukolagana naawe obulungi nga tuwumbawumba owekitiibwa wayinza okuba yakatalekeka kewandyagadde okutuwa nga tusibula bana Uganda akatalekeka mpozi kabeere ku nteekateeka gye tugendako nga njogeddeko eyo ey'obusuubuzi naddala abantu okwettanira okunywa kaawa waffe kaawa mpologoma ate ne wano ku Bulange waali ne ku masaza tutandise okumubunyisa era ekitongole ekyo ekyamwanyi Terimba Limited kikola butaweera okulaba nga kaawa oyo abeera ku katale mu mbeera za Bulungibwansi tujagenda mu maaso nga tunyweza enkola ya Bulungibwansi yeyokka egyo tusobozesa okukuuma obutonde bw'ensi tibwe tutaakole Bulungibwansi ne tudira obuveera ne bugenda mu myala ne gizibikira amazzi enkuba yatonnya omulundi gumu eggulo ne mpulidde ku mawulire ebitundu by'ekyambogo eyo olwedde amazzi gayingidde mu kye n'olwekyo tukole Bulungibwansi oba tunyweze enkola ya Bulungibwansi era nze nkubira omulanga gavumenti tisenga tukolaganira wamu mu nkola ye ya Bulungibwansi n'ebunyisibwa tujja kubanga tukoze kitundu kinene nnyo ku butonde bw'ensi kubanga bannanga obutonde bw'ensi bwo bugenda kutusanyawo ensi egenda kugwawo olw'okutyobola obutonde bw'ensi era tujja kulondoola ettaka lyaffe ery'embuga ettaka ly'embuga lyatuddira embuga nyingi nnyo bazityobodde naye mu nteekateeka yaffe nga ministry twagala okwongera okulondoola ettaka eryatuddizibwa eryo ery'embuga naddala embuga zaffe z'amagombera zalina eka 49 amasaza galina mayiro munaana kangeze singo mayiro munaana baani abaziriko tetugenda goba bantu ffe twagala kumanya ani aziriko era tukumanyi nawe otumanyi nga tutambulirawo biki byokolako ebikulaakulanya ettaka eryo tujja kwongera okulambika abaami baffe mu buvunaanyizibwa bw'okubeera nti buli saza tulyagaza ekibira kya Kabaka buli saza buli mbuga neggombolola nti olina ekibira kya tikyetaaga mayiro twetaaga oba ekemu oba bbiri oba ssatu naye ng'olina ekibira kya Kabaka naddala nga kirimu emiti ginnansangwa tujja kugenda mu maaso okubiriza abantu okunyweza obusenze bwabwe bannange okunyweza obusenze bwe bujja okutujja mu mbeera ez'okugobaganwa okugobaganizibwa ku ttaka tujja genda mu maaso era n'okusomesa abantu enkola ey'ekikugu kubanga tulina ministry eyo gye nabagambye erimu abakugu ministry ya water and environment tujja genda mu maaso nga tubunyisa okubasomesa abantu engeri y'okusimbamu emiti n'engeri y'okusimba emmwanyi ey'ekikugu engeri y'okusimba ebitooke ey'ekikugu n'ebirime ebirala byonna kwatukubiriza abantu okubeera n'emmere era mu kulima n'okulunda nga balunda basobole okufuna manyuwa n'okunywa ku mata n'okulya ku nnyama weewaawo tuyanza nnyo tuyanza gwekitiibwa nsaba osibule abalabi ba Terefayina yaffe
Abatulabye mwenna nsanyuse nnyo okubeera wano mu makya ga leero ate n'okubeera nti nze nzuguddewo pulogulaamu eno eri ebitongole bya Kabaka byonna oba minisitule z'Obwakabaka zijjanga kujjano buli lwakusatu. Naye nnyongera okubasaba twongere ku mulanga, twongere si mulanga, twongere ku ddoboozi ery'okulwanirira obutonde bw'ensi. Twongere ku ddoboozi ery'okubeera n'emmere emala. Twongere ku ddoboozi ery'okulima emmwanyi, ery'okulima emmwanyi ate nga tuzirabirira bulungi ate tusobole okuzifunamu omuganyulo nga ne kaawa waffe empologoma nga tumunywa. Tunywa kaawa mpologoma mu buli maka, mu offices, mu makubo byonna gye tutambulira. Mwebale nnyo okumpuliriza, nebaza bannamikago baffe ba WWF abatukolera manual egenda okusomesa abantu baffe engeri y'okulabiriramu obutonde bw'ensi n'okubunyweza. Sabasajja Kabaka awangaali. Tuyanze nyo tuyanze ge Oweekitiibwa Mariam Mayanja Nkalubo, minister wa Sabasajja avunaanyizibwa ku ttaka, obulimi, obutonde bw'ensi, obwegassi, obusuubuzi, ensonga zinyonyodde bulungi. Kakati gwayagala okolagana n'Obwakabaka akutegeezezza nti ojja buziwa no Mengo n'obuuza ekitongole ekya Bical n'osobola butereevu okubanga oyogeraganya nabo n'obawulira ky'olowooza ate ne bakubuulira n'engeri gy'oyinza okolaganamu nabo obulungi. Alina okwemulugunya kwonna tosirika n'oyogerera eyo togenda kuyambibwa wabula jangu otuukirire Obwakabaka mu ofiisi yonna gwe gy'owulira nti oba oliawo gy'olinako okwemulugunya ojja kubanga butereevu otegeezebwa era omanye amazima. Nze Morris Mukibe Mugave, Ayi Katonda Kuuma Maaso Moogi.